Basenbtebe NRM abokubya basuya bino kama sejjere. Ozawe Ensisinkano yabwe ne Ssentebe w'ekibiina kya NRM. Era omukulembeze w'eggwanga lwe kaguta Museveni obulwa. Egenda okuba olunaku lw'enkya. Musawe kya mefuge kololo. Kyokka wano minisita wa Kampala Hajati Musa Kamanda basabidde okugendayo mu bungi. Wamu n'okwanja ensonga zaabwe zibaluma. Nga tewali abakubako mukono. So nneebaza omukulembeze kubanga yakkiriza okujja okututyalira. Era nneebaza ne bannayuganda bonna abayagala Pulezidenti Museveni. Era mbadde mbakunga enkya. Twambale kyenvu ffenna nga tujja ku mulimu. Buli omu mudduka wala yambale kyenvu. Buli omu wala amanye nti ayagala gavumenti yaffe eno abeere nga taddeko ekya yero. Okukakasa abantu nti weetuli tuli bangi. Yatusonyigira mu kisaawe ekkololo naye tusaba mulaga essanyu mu bantu nti tukyaloera weetuli. Hajati Musa era agamba nti Ensisinkano yankizo nnyo eri bana NRM mu Kampala. Kuba okusomesa ku bintu eby'enjawulo binaabajja mu bwavu. Olina obabeere mu kibuga nga basanyufu ng'abantu abalala. Government programs zonna nja kulaga abantu nga akulira PDM ayogere, akulira emiyoga ayogere, bonna buli omu amanyi nti alina kikukyakola ku government programs. Oba agenda njagala abeerewo asobole okuba ng'annyonnyola ssente azigaba atya. Era zitambula zitya mu Kampala district. Minisita wa Kampala nga yeegatiddwako omwogezi wa NRM mu ggwanga Rogers Mulindwa. Bategeeza ng'Ensisinkano ya Ssentebe ne Basenbtebe ba NRM ab'okubyalo. Bw'eri ey'enkizo ennyo kuba wano gwe musingi gw'ekibiina. Nokinaffe twagala nga NRM okubeera mu buweereza bw'eggwanga lino ebbanga eriwerako. Naye bw'oba onookikola oteekwa okuba nga one owulizaganya bulungi ne bammembers b'ekibiina. Ate membership y'ekibiina kyaffe etandika n'ebyalo. Chairman wa branch yaffe oba chairman w'ekyalo kyaffe munene kubanga yatukwatira obutundutundu gw'abawagizi b'ekibiina abali ku kyalo. Nakyo wetubayita okuwulizaganya nabo kirungi. Kinajjukira nti mukunda kw'omwaka oguwedde NRM yakola bulungi mu Kampala ng'obwole kyaviddeko Ssentebe waabwe. Okuvaayo ku Ssentebe Basenbtebe kyokka mulindwa ne minisita wa Kampala. Bagamba nti si kituufu kuba Ensisinkano yaabwe ebadde yateekebwateekebwa dda. Olukiiko ono lwabadde ndowooza lwajja dda kuba yakyagala naye ebiseera bya covid ne bijja mba mpa mu covid tanaggwawo ebola anajja mba ebitakaganyizibwamu. Olwekyo guno mukisa munene eri abantu okuwulizaganya obutereevu ne Ssentebe w'ekibiina ekiri mu buyinza ekya National Resistance Movement. Tusobola kuba tugenda kulonda bukiiko obupya oba ki kyosijja kusinziira ku kutuula okwa bonna naye ffe katujje nga bannakampala tetumaniza nga bannakampala era nze nkya ngenda kumusaba nti waviyo Kampala agende wakiso waviyo wakiso agende Mukono waviyo Mukono agende Mpigi bonna bamulabeko ng'akola ekintu kye kimu tujja kuba nga tuzizza mu metropolitan mu Uganda kubanga eno yentabiro ya buli kintu kyonna Kampala nga capital city bamusanyufu nnyo nga tukyazizza omugenyi. Wabula bano basera Ssentebe ba NRM ab'okubya mu bitundu by'eggwanga ebyalo okubeera bagumiikiriza kuba ne waabwe essaawa yonna omukulu waakutuukayo. Bo Basenbtebe ba NRM tusobodde okwogerako nabo omubadde Fatuma Kagulu wa Kiguli zooni wamu ne Lukwago Sadadi wa Muzana zooni babadde basanyufu nnyo byansusu era ne bategeeza nga bagenda okwogera ebyabaluma edda omuli abakulu abamu ababadde basusse okwakuba ebikono entakira. Era kyetwagala okusaba Pulezidenti okulaba nti tukola omulimu ogw'okulaba nti NRM abatekiniko babaawule oba barespekitinge abakulembeze ba NRM ku gulaasi runtu. Ekyo kireese nnyo okuwa ekyanya abantu bano abatuvuganya okuba nti bafuna okuba n'ebyokwogerako oluvannyuma lw'okunafu ya NRM naye ng'enafuyisibwa betwaliise batekiniko piko abakola mu bitongole. Twagala oba wala project asobola tukuleera nga tusabidde project ng'aba na NRM mu Kampala atukole project sobola tugatta ngabana NRM which means eno project esobola tuyamba ne muntu wa wansi banga se chairperson oba ompadde manyi ne wansi tabajja kubonaabona. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukkulumu.